Bulaya mwasize mutya salongo kigondo nga bulijjo wano mu Masaka ga America agafambangula ye program ebatusiba ku banaffe aba Yuna Technology Forum ngano bakugamba nti kola kyonna ky'osobola ojje e Dallas, Texas weetabe mu convention ya Yuna omanye ebipya ebiriwo ensangi zino mu nsiike ya tekinologiya ate era nga naye banaffe aba wakazi.com bano bakugamba nti business zonna ziri mu mitimbagano kale wetaaga flyer graphics website ekibanja eky'okumutimbagano ekyenkanawo batuukirire genda ku wakazi.com kakati olwaleero wano mawulire getulaba mangu gegokuba nti lukyalubanga lwa mmindi bannamasaka ebiseera ebimu baagala funa obwetwaze bayinza okubanga babufunye obw'ekiseera olw'okubanga Katonga ayanjadde n'asalako Masaka. Bannange laba waya z'amasannyalaze zigenda kutuka olaba amazzi ebisamba bitambula. Lutindo n'olutindo leero olwemu emiti gyagudde. Buli enaasigala so kalaba bridge we laba olutindo lw'omu Katonga lujjudde laba amazzi gye galaga. Wow. We. I say yes, I say good cause she's the best. I if she don't see me, she. Yes, oyo muna Uganda yali awangalira wano mu Chicago n'avaayo kati ali mu state I believe mu Nevada Black Fuego tumesuubira okukyalako mu studio wano mu weekend eno atubuulire bipya biki byabaddeko obuyimba buno opya bwafulumya n'ebirala bigenda mu maaso tumwesunga. Ate amalala getulaba wano ge g'okubanga mu San Francisco mulimu ennaku zino kye bayita Cerebral Valley nga kano katabuga abagezigezi abamanyi okukwata ebintu nga bikyayokya bakuŋŋaana ennaku zino bakola bupate bakola networking events hackathons byonna nga bitunuulidde ekintu kimu kya artificial intelligence obwongo buno obutali bwa buntu kutegeera okutali kwa buntu abano bagamba nti kirabika nga kati it's becoming the economic and spiritual center of San Francisco era bwe munaba muzze Texas mujja kwongera okumanya ebisingawo ku kintu kino kizigawanye amangu ddala ng'omuntu akyetegereza n'amanya engeri gye kigenda okumukosaamu ate neyeteekateeka ajja kuba akoze kyamagezi. Tukikube okiwandiika nga bw'okiwulira.